EBY'ABALEEVI esuula bbiri olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Era omuntu yenna bw'awangayo ekiweebwayo eky'obutta eri Mukama, kinaabanga kya butta bulungi, era anaabufukangako amafuta n'abuteekako omugavu. Awo anaakireeteranga abaana ba Alooni bakabona. Kabona anaayoolangako olubatu olw'obutta obulungi obutabuddwamu amafuta n'omugavu n'abwokera ku kyoto okuba ekijjukizo eky'ebiweebwayo ebyokebwa n'omuliro, eky'evvumbe eddungi eri Mukama. Ekyo ekifikkawo ku kiweebwayo eky'obutta kinaabanga kya Alooni n'abaana be, kye kintu ekitukuvu ennyo ku biweebwayo ebya Mukama ebyokebwa n'omuliro. Era banaawangayo ekiweebwayo eky'obutta obwokebwa ku kabiga, kinaabanga kya migaati egitazimbulukusiddwa egy'obutta obulungi obutabuddwamu amafuta oba egy'empewere egitazimbulukusiddwa egisingiddwako amafuta. Era bw'onoowangayo ekiweebwayo eky'obutta eky'omu kikalango, kinaabanga kya butta bulungi obutazimbulukusiddwa obutabuddwamu amafuta. Onookimenyamu obutundu n'obufukako amafuta, kye kiweebwayo eky'obutta. Era bw'onoowangayo ekiweebwayo eky'obutta eky'omu kikalango, kinaabanga kya butta bulungi obutabuddwamu amafuta. Awo onooleetanga ekiweebwayo ekyo eky'obutta eri Mukama, ne kabona anaakitwalanga ku kyoto. Awo kabona anaatoolanga ku kiweebwayo eky'obutta ng'ekijjukizo, n'akyokera ku kyoto okuba ekiweebwayo ekyokebwa n'omuliro eky'evvumbe eddungi eri Mukama. Naye kye kinaafikkangawo ku kiweebwayo eky'obutta kinaabanga kya Alooni n'abaana be, kye kintu ekitukuvu ennyo ku biweebwayo ebya Mukama ebyokebwa n'omuliro. Tewabangawo kiweebwayo kya butta kye munaawangayo eri Mukama ekitabuddwamu ekizimbulukusa, temwokyanga ekizimbulukusa kyonna newankubadde omubisi gw'enjuki gwonna okuba ekiweebwayo ekyokebwa n'omuliro eri Mukama. Ebyo munaabiwangayo eri Mukama okuba ebiweebwayo eky'ebibereberye, naye tebirinnyisebwanga ku kyoto okuba evvumbe eddungi. Era buli kiweebwayo ky'onoowangayo n'okirungangamu omunnyo, kubanga omunnyo ke kabonero ak'endagaano wakati wo ne Mukama. Era bw'onoowangayo ekiweebwayo eky'obutta eky'ebibereberye eri Mukama, onoowangayo eŋŋaano embisi embeteetere mu birimba byayo eyokeddwa n'omuliro. Era onoogifukangako amafuta n'ogiteekangako omugavu. Ekyo kye kiweebwayo eky'obutta. Era kabona anaayokyanga ekitundu ky'eŋŋaano embeteete n'ekitundu ky'amafuta wamu n'omugavu gwakyo gwonna. Kye kiweebwayo ekyokebwa n'omuliro eri Mukama.